mwabule kwe kumira kumukuto gwa Ugandan lifestyle nze segawa mwishiti abe chitezi wekala kasi za ngaba wakanye cha msiga nsimbi okubazi mbako chikomera mabega kau minister mwezo wa Kampala chofa togabye ono yasobola okutegeeza nti bafunye omunagana agenda okubeera ng'akulaakulanya ekifo ekyo kati abantu abaasendebwa n'abo abaakosebwa bagamba tebalina batwiriirira ate kati ye musigansimba muleese atandika emirimu gye tetujja kukikkiriza kale babadde awo nga beekalakaasa nga bagamba tulisitiko omukulembeze eggwanga awubeko olubu lw'ekigere asaidize ekiteezi nga bwe yakola ku bantu b'e Lusanja nga kikyonkyo abagobaganya kati Fefe Busi ayongedde okutangaza ku nkolagana ye n'omukyala Karoka Sita. Bano bamaze ebbanga nga buli omu yeewakana munne. Abantu batuuka n'okugamba nti bano omwana Karoka Sita gwe yazaala wa Fefe Busi naye era still ne babiwakanya naye ng'ebikolwa byo biragira ddala nti baawamu. So amawulire gaasoose ne gatambula wiiki ene ewedde gitukubye emabega nga galaga nti Karoka Sita ne Fefe Busi bandiba nga baawukanye naye ekyo bye yabuuziddwa ku ekyo yagambye ye tabangako mu nkolagana na Karoka Sita oli just mukwano gwe n'ebirala naye naffe atuli bantu bakulu tusobola okulaba ki ono kyakweka era nga amazima nago gasobola okuba nga galabikirawo mu ngeri endala. Promoter Masiko ono angasinziira ku kifo kye kya Masiko Rena Beach yasobodde okubanga alangira omuyimbi Geoffrey Lutaya agamba nti nno yakwata ssente z'ekitundu n'abuuking omuyimbi Geoffrey Lutaya kyokka olunaku lwe lwatuuka yatuuka omukubira amasimu ge nga tagakwata n'akubira ne mukyala we Aidin Namatovu nga naye takwata ono yasinziira ku stage n'ategeeza abawagizi nga Geoffrey Lutaya waatali wa kitalo nnyo era nga waamuyiyeyo nga n'amasimu tagakwata kale nze ndowooza kino yasobola kuba ng'akikola naye asobole okwetaasa kuba abo abantu b'olaba munnange basobola okwonoona buli kimu ky'oba oleese okuviira ddala ku mizindaalo siteegi n'obutebe kale mu mbeera bw'etyo ndowooza kyeyali ateekeddwa okuba ng'akola okuwooyawooya bano abasasudde ezaabwe okujja okwerabira ku bayimbi kati eyakwata video ya kankuteekemu ono nga ye Darlington owa 01 atangaziza ku nsonga abantu gye balowooza nti Pretty Nicole baamuteeka mu video ey'ekintu ekikulu kwegamba Roll Mbuji ya praying mu eyo video erina kubeera nga ya muntu asusiza emyaka 18 kati kino nakyogeddeko n'agamba nti ono yali under guidance era olukusa balufuna ewa maama we maama we nakkiriza omwana we okufeaturinga mu eyo video era nakkiriza n'okuba nti nno bajja asobola okuba nga bamulabirira bamuteekako eriiso ekyoki ono n'agambye nti we bali ku Forest Park Razor baina oba omwana ono Pretty Nicole yaliko guardian agenda maso n'okubeera nga mukuuma era saawa ezatuuka ez'okudda ewaka oni asobola okubeera nga adda ewaka mu budde so bonna abalowooza nti nno omwana ono bayinza okuba nga bamukozesaamu ebirala ne bamuzza mu story endala ekyo kikyamu ono mwana yali under guidance eri aba famire ye kati nga omanyi munnange ebizibu tebimanya nnyumba mbi omukyala Grolia Bugie emabega kaawo bambi obutambi obutali bulungi bwasobola okubeera nga busaasaana ku mikutu migatta bantu era abantu bangi nnyo ne bagenda maaso n'okubeera nga bakomentinga ku nsonga eyo ajja buvudde kaawo yavaayo n'agamba nti akakatambi k'emwala bakatono nnyo k'obo owaasigalira agamba yeye yali yeekwata obutambi era amanyi butambi ki obulala obwasigalayo era amanyi bufaanana butya n'agamba nti nijye buli eno omuntu akyabatiisatiisa okubeera nti agenda fulumya obutambi obusingako kati waliwo akatambi akateereddwa naye akatambi ako mukata abantu bagenda bakasaasaanya bagamba nti Grolia Bugie part 2 so mu mbeera bw'etyo sikiwa nti yeye naye atera siyinza kukiwakanya naye bba abantu nga bomanyi nti aba anoonya nnyo wali ebyonoonese ne bw'aba afunye omuntu nga yeefaananyiriza oli era siro asigala akimuteekako kyabulu nnyo ne bw'aba afunye omuntu afaanana oli still asigala akimuteekako
Akatambi ako abo katunulira ekyamazima si kalungi. Era kabi nnyo okusinga kukali eri akasooka okufuluma. Naye omuntu alabikira mwaka akatambi yakyaliko kweshoni maka. Bo abakatambuza bagamba nti oyo Grolia Bugie. Era nawe oba olaba ekatambi osobola okwetegerera balimba oba byaddala. So kati omuwala ono bambi akyali wakati matiga music way abadde tannaba ku penetrating nnyo kutuuka mu bantu. Akayimba ke kabadde akyasoosa okukuba akakubye nnyo akanyashi ate olaba nti kabikiddwa zino emboozi eziriwo so nga ate alina kubeerawo nga muyimbi gwe bapangisa olw'ennyimba ze so si olwa bino ebirala. Kati ne kibanga kaliayo bambi kirina engeri emu oba endala gye kigikakkanyizaamu. Kati otunuulira management ye ya It Boss ekyamazima kino kiba kibi nnyo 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 ku saidi eyaabwe kubanga akasente oba ogenza okateekamu mu mpola mpola saawa zino eno abasobola okugamba nti bookings zeeyongeramukko naye kizibu nnyo mweyo embeera ate okkuba akayimba akapya akagenda okubikka emboozi eno eyogerwako. Kyakubiri abayimbi bano sometimes bayambala nga balaga omubiri gwabwe okusobola okwattractinga abafanizi baabwe naddala abo abasajja ku stage ne mu videos. Kati bobanga ekisembayo kyasobola okulabibwa ensi kitegeeza n'ennyambalayo oba oyambadde gomesi oba oyambadde kafaanana katya oba ekyamazima tukyayina kyozza obulamu bwo buba butoleddwako ekitundu ekiba kisinga okubeera ekinene ku saidi eya kaliya. So kati abagenda maso n'okuba nga batambuza akakatambi bataaginga Grolia Bugie bagamba jangu weewozeeko hala bagamba ono yeye yennyini katambi ako ekyamazima sinabakikkiriza nti yeye naye ba abantu bagamba yeye yennyini mu katambi. Kale nze sigawa muli shiti ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe.